ringi Deyonce. Yenzo mubwati. Kuba tutambula tambula ku Facebook tukebera Princess Deyonce nga tulaba erinnya teri kyaliyo. Kye kyabaawo kwaka. Kati nafuka Prince Deyonce. By the way, I go by D. I don't go by Deyonce anymore. Don't go side Deyonce because it's my brand name. But I prefer to be called D. Abantu bagamba, tubulireko Deyonce. Biki naki byogamba okukyusa ku gwe ofukire ddala omusajja. Twalabyeko, twalaba luli otaddeko butyubu ng'oggyeko amabeere Deyonce. Ekintu oyo kituufu oba twalaba photoshop. Amabeere go nagajjako era olaba tekuliko kintu kyonna kyonna amabeere nagajjako. Kati za amabeere gangasa ati ngagazaaki. Tegalina kye gangasa, amabeere nagajjako, ebirevu ntandise obbikuza. Ate era n'ebinaddako nabyo bwe nnaba njaga era ngenda mbikula. Kwegamba nja kukyeta mu kirabe. I'm very transparent. No, nothing against women, but me personally, I don't want that lifestyle. As simple as that. Sente ozijawezo mame, zikutuma kole byonna. Kubanga sente zo. Kuli abutitimbi na butitimbi. Era sente nyinyi kozo kujja kamabere chanja kono zo kade ngana. Ngebwanjijako. Bino byenkola bino kwa hormones buli wiki ndoza buli kibinja ke mitwalo ndoza nga atano. Ochegera nze manga njagala ekintu ngenda kikole. Nze ndi muyiya ndi mujabu ja kuva buto kwanga nze nakula ntunda scrap. Kuva buto nze nga neyi ndi mugezi nnyo wano mbongo. That's why. Social media na bantu babyogera mbo omukazi omusajja yaku disappointing nga nosalawo ocho. Singa bwe kyali singa buli mukazi yachuka kubanga buli mukazi gwe manyi musena get disappointed by a man. Abakwogerera ebingi kikyoyinza obbagamba tusasola obbagamba zesitya biduduma tekuli n'omwandiisa ate tekuli n'omwalindiisa so kati n'olwekyo buli omu ayogera ebyayogera baladino zeriso ebinanze kyebingi jjako nze ndi muntu mugumu nnyo ate nkola kyenjagala zonga sina n'omu gwenkosa kubanga obulamu bwange era ngenda bulinga engeri gyenjagala oli ne wayogera n'akolaki nze kyebisaba kubanga ma very strong person olaba nze okufuka kyendi it takes a lot of courage olina okuba ng'oli strong one on Bongo. So, Katieri Gambe, you're on pay of way, we're trying to change it. Yonse, and quit a Musama.